Okuloota nga bakwasa emmotoka emmyufu kye ki? Omukyala ono ndowooza yeddira nnyonyi. Omukyala ono agambye nti yafunye obubaka ng'ali n'abasajja babiri, n'akwasibwa emmotoka emmyufu agivuge. Yagenze okulaba ng'abasajja takyabalabawo, naye n'asooka agipaakingako ku bbali, amale okugenda asime muwogo oba ano ne muwogo we alina okugenda naye. Kati kino ekirooto kyangu nnyo okukifunamu amakulu, era tujja tubinnyonnyola okumanya olulimi lwa Lubaale. Bannange, singa munaamanya olulimi lwa Lubaale empewo zijja kubanguyira. Lubaale aba ategeeza ki mu bubaka bw'ampadde? Ate abantu abasinga obungi mulekere awo okutwala obubaka ng'ebya bulijjo, ebya opposites bye twalooterangamu mu buto. Obubaka bussa, gy'okoma okuloota ebintu ebingi nga tobirondoola makulu gaabyo, n'obulamu bw'okubeera mu katyabaga, okufuna ng'omuyaga mu bulamu, mirimu okufa, bufumbo kwonooneka, biki, oluusi endwadde ez'enjawulo mu baana, ebintu by'enjawulo, baana kumeketa mannyo, okugugumuka, ebintu ebituuka mu bantu ab'enjawulo, ebirooto eby'entisa bimufuna. Mulondoolenga ebirooto mubifune mu amakulu mubitegeere. Kati okuloota nga bakukwasa emmotoka emmyufu ng'ogenda givuga, kituntundu ekikulaga nti mu bwa Lubaale wammwe, mu bwa Lubaale wammwe mulina ebituntundu eby'abasirikale, gamba nga amayembe, sigamba amayembe amaloge, ngamba amayembe ag'omukika, amayembe amazadde. Tulina ebitongole eby'abasirikale, tulinamu Bakiwanuka, tulinamu Bakibuka Omumbaale, abona n'abasirikale. Eriyo omuntu atambuza Lubaale nga bamulondera jjembe nga lye liyina okulwana olutalo paka kuggusa nsonga ezo. Kati wammwe Kiwanuka ye musaale. Emmotoka emmyufu, emmotoka ye Lubaale, naye emmotoka bwe tugamba nti ye Lubaale, ani musirikale ki eyakwasibwa omwana ono ow'ennyonyi okusobola okuggusa ensonga nti Kiwanuka? Era Kiwanuka n'akwasibwa obuyinza nti olina okulwana olutalo okuluggusa. Emiggo gyonna egikuba omwana ono, oba birooto bya ntiisa oba biki, oba kumuteeka ku bunkenke oba kumukanga oba kumutiisatiisa mu mutima, okitegedde, n'ebizibu eby'enjawulo, oba ndwadde oba mirimu oba biki, byonna ebisobola okutuuka ku mwana ono yeddira ennyonyi, okitegedde, eyatumwa si mulala, gw'alina okufukaamirira fasiti ng'abadde aliko bye yeegayirira, alina okukulembeza ennyo omusajja mukulu Kiwanuka, okitegedde, okugeza nga bw'ona okuba amavi ewantu n'ogamba ku lw'abaana abalongo bonna ab'ekika kyange, abaana abalongo ab'ebukojja bwange, obukojja bwa taata, obukojja bwa maama, saba abaana abalongo mwenna okunkwatirako, okunnwanirira, okunnongoseza ensonga zange. Abaana abalongo mwenna kyemusibye mpaawo akisumulula, kyemusumuludde mpaawo akisiba. Saba munneeyimirire eri bajjajjange. Awo n'okuwula omusajja mukulu Kiwanuka, kuba ye yakwasibwa ensonga zammwe, ye musirikale omusaale, n'ogamba mukama wange Kiwanuka ssebo Ssaalongo, Sseggulu ligamba, mukama wange nsaba onneeyimirire eri bakabaka, bassekabaka, Bassaalongo, Bannaalongo, abaana abalongo, eri emizimu gy'ekika. Mukama wange nsaba bweyimirize, mukama wange nsaba onnwanirire, mukama wange nja kutuukiriza, nja kukola ebirayiro byonna n'olina okuba nga obikubbira musajja mukulu Kiwanuka, kubanga bakulaze. Kiringa nga bw'ona osanga ennyumba nga bagisiizeeko langi emmyufu, naye ng'ate munda osangamu offices ez'enjawulo, okitegedde, kati akafaananyi kakubire ku kizimbe oba ennyumba bagisiizeeko langi emmyufu ebweru, naye nga munda mulimu offices ez'enjawulo. Kati n'emmotoka eno kyekifaananyi ky'oba ogisiigira. Emmotoka ye Lubaale yenna akubanja, emmotoka mmyufu bagikwasizza ogivuge, okitegedde. Soka okole oggyeyo akabonero akamyufu nti ani ntambulira mu bwani okutambuza ensonga zino, ti ntambulira mu bwajjajjaffe Kiwanuka, yankulembera mu buli kimu, yankuuma okuntuusa ku musawo, yankuuma okuntuusa ku mirimu, yankwatirako okugula wali poloti, yankuuma mu kino, yampa amagezi mu kino, yampabula mu kino. Ye emmotoka emmyufu ekwasiddwa okugitambuza. Akabonero akamyufu ly'ebbala mw'otambulira.
otuddeko amaanyi ga Kiwanuka naye nga si gwe musambwa gwo omukulu. Kiwanuka musaale musirikale eyakwasibwa era yali ku mwanjo, era ne waba nga otudde oba mu ŋŋoma oba mu lukiiko lwonna oyinza okusanga nga Kiwanuka yasoose kujjoba ng'omusirikale, naye kyokka nga si gwe musambwa gwo omukulu, wabula ye nannyini nnyama yo mu budde buno, yakwambadde mu budde buno, y'alina okuwabula mu kino, y'alina okukwatirako mu kino, y'alina okulwanirira mu kino, we weewusiza oba ne weesulika, era ye musaale okusekula oba okusabula oba okubonereza oba okuggyamu entumba. Okitegedde? Ye musirikale Kiwanuka. Okitegedde? Kati bakwasizza emmotoka eyo ogivuge, naye bakugambye no, abasajja b'obadde nabo babiri nga bakwasa emmotoka eyo ogivuge, ogenza okulaba nga tokyabalaba nga bakubuzeeko. Kye kitundutundu amaanyi mwe gajja ne gakuwa obuyinza ne gabulawo ne gagga tukwasizza bino bitambuza obigguse, naye wakati mu kubitambuza ffe tetukiriimu, kubanga jjukira Lubaale w'ekika si yakwewabulira, si yakweragulira. Kizibu Lubaale okubuulira eky'okkola, akuyamba buyambi okuwa obubaka ate ofune abukutaputira. Oli akutaputira akuggiremu eky'okkola, naye nga jjajjawo akuwa obubaka n'akulekaawo, jjajjawo aseetinga obubaka nga buzibu. Okukola Lubaale bigezo kiringa kutuula bigezo bya Piero E. Okitegedde? Abasomesa baseetinga ebigezo naye mu kukola ansa tebabaayo. Kati ne Lubaale bw'ali, abasajja babiri bakwasizza emmotoka ogivuge, kyokka ne babulawo. Kyeki? Kye kikulaga nti bw'oba otambuza ensonga weesigamye nnyo ku bikusomesebwa, ebikuwabulibwa osobole okubiggyamu. Bajjajjaabo mu buli kimu kyonna bakubeera ku bbali wano. Kye kituutu ne kibaloosa nga muzzeeyo ku ssomero. Omwana omuto oba omukulembeddemu mutwala ku ssomero, olutuuka ku ssomero ng'omukwasa abasomesa, gwe nga weddira ewaka ng'odda ku bbali olinda alipoota biki byajjeeyo, era bw'asoma obubi ekiddako kumugunjula, kumukubamba okwo kumugalamiza. Ne Lubaale bw'ali, abasajja babiri babaddewo ng'okwasibwa emmotoka, ogenza okutandika okugivuga ogenza okulaba nga tokyabalabawo, ekitegeeza nti lutalo lwoya lwa mu nnyindo olujja lwekka, omunaku kaama. Bwe bakwasanga emigugu gya Lubaale n'okizuula nti oliko empewo, lekera okukuba emimiro ng'ogikubira ab'ekika, gundi yandekerera, bagundi tebafaayo, tebakola ki, fayini kituufu. Lubaale akolebwa ab'ekika, era buli omu abeera abanjibwa, era by'olota babeera babiraba, naye omugugu gwetisse kwani? Lwoya lwa mu nnyindo olina kulwejja wekka, teri alirukkuula. Oba ow'ekika agaanye, salawo. Oba bagambye bagaanye, salawo. Oba tebafuddeeyo, salawo. Eyo gy'olisanga alikuyamba. Omuntu mu nsi talemererwa kyenda, mpaawo kitakya. Era buli kimu ne bwe kiba nga kizibu kitya, kimala ne kiggwa. Omala n'otuuka ku buwanguzi. Teri yatondebwa kubonaabona, teri yatondebwa kukaaba, wabula ensi bw'oba musiru ogiyitamu paka ku nkomerero ng'okaaba. Bw'oba musiru ensi ekukaabya paka. Bw'oba musiru ensi ekubonyaabonya paka. Bw'oba mugezi osobola okuwangula ebigezo by'ensi. Ensi ejjudde misanvu. Ensi ejjudde okugezesebwa. Ensi mw'osanga mukwano gwo n'akugamba ekigambo ky'olabye ddala ekikusuula. Bino bye tusiba tubagamba nti tobookera gundi waabookedde. Ensi bigezo, ensi kunoonya kumanya, ensi kunoonya nnyo okuwabulwa. Wabula ensi ekuwuliza mu matu ga mirundi ebiri. Okutu okumu kwa nsi, okutu okulala kwa bajjajjaabo. Amatu agasinga mugawa mikwano gyammwe. Amatu agasinga gawuliriza nnyo ebigambo by'ensi. Amatu agasinga gava nnyo ku bigambo bya bajjajjammwe ebibakkako, so nga ebigambo bya bajjajjammwe bibeera bitono, ebigambo by'ensi bibeera bingi. Teri kintu kyefuula kinafu nga Lubaale. Lubaale mu wiiki asobola okugambayo ebigambo 3, ate amaloboozi g'ensi gasobola okuba nga gasinga matuugo. Omuntu omugezi alina kukola ki? Omuntu omugezi okutu okumu kulina okuwuliriza nnyo ekigambo ekimu ky'ofuna mu wiiki ekiva mu jjajjaawo. Oyinza okukola Lubaale naye ng'omukolera kuwabulwa kwa mukwano gwo oba ku bigambo bya mikwano gyo. Nojja okola Lubaale bantu n'ova ku Lubaale jjajjaawo kyakugamba. Kale nno ekyo bwe kityo bwe kiri. Ensi aligimanyamu ekitoofu batono. Ensi si kuleekaana.
ensi kutula wansi kwekakkanya, ensi kwebuulirira, ensi sengejjero, ensi sikubukira gundi wabuukidde, ensi kutula ku buliri kwefumitiriza, omunaku kaama teri alinnyamba, kiseera kyange bwe kirituuka nga neetaaga obuyambi, ne gwe nawolako alinnyima, bulijjo gwempa alinnyima, bulijjo gwe mpita mukwano gwange alimpemukira, bulijjo gwe neeyinulira, bulijjo gwe neeyinulira alinvaamu mu kaseera k'okusoomoozebwa. Twekolere enteekateeka nga tutambula tudda mu maaso, nga tusalawo, nga tugamba nti nsinzidde, nina okukola kino. Okitegedde lwoya lwa mu nnyindo, olwejja wekka, omunaku kaama. Okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo. N'olwekyo obubaka bwo buno bukulaze ng'olumaze okukwasa emmotoka okugivuga, weerabye nga toliiko mulala. Okitegedde toliiko baaluganda, waliwo ekintu ekyetaaga ggwe wennyini, waliwo mu lubaale by'olina okutambuza ggwe wennyini, waliwo mu lubaale by'olina okumanya ggwe wennyini, waliwo mu lubaale by'olina okuzuula ggwe wennyini, ate oluvannyuma olyoke okwatagane n'ab'ekika mulyoke musamire lubaale. Okitegedde lubaale owakakyo kano, lubaale atuddemu ebitundu by'obutonzi. Ebiseera ebisinga obungi bakulaga omugugu ng'ogwetisse bw'omu nga tekuli wakika. Ebitundu ebyokwaza lubaale okuŋŋaana ng'ekika, ebitundu ebyo bijja luvannyuma byakubiri. Waliwo ekitundu kye tuyita eky'entabaalo, jjajjaffe yatabaalako, mulinamu omuzimu omukulu ogwatabaalako nga lubaale wamwalimu ekitabaazi, lubaale wa mbiri. Okitegedde lubaale w'embiri mwawufu nnyo, era lubaale w'embiri akulumira mu kkowe eryo, gwe wennyini nnyini lwoya lwa mu nnyindo, omunaku kaama, z'engero z'obeera olina okwesigamako. Osobola okukolima n'okolima naye nga ne b'okolimira bongera kubeera bulungi. Osobola okunyigira kitaawo, osobola okubeerawo n'okulima n'ogakale baataata agaanye eyandibadde andaga bino, taata aliba alaba ki naye nga tolina ky'omukolako. Osobola okunyigira baganda bo baliri bavuga mamotoka, bali mu woofiisi beeyagala, bali bulungi, bali mu maka. Okitegedde ebintu eby'enjawulo bayita mu bulamu obulungi, n'okolima gy'okoma okukolima n'okwongera okukenena, okwongera okubonaabona, ebizibu okwongera okwetuumako. Kyokka bw'olwala baganda bo bakuduulira, basenga bo bakuduulira, bawuza kimu wagaana okukola, weesiruwaza emirimu emingi egiri mu nsi, gw'olowooza onooleranga ngalo, onooyimirirawo kusaba busabi, bye bigambo ebibeera biva mu b'ekika. Akatundutundu akabakuba mwenna bantu mmwe, akatundu kasooka kukuba njabwomu, oba ne bbulaazawo oba ne mwannyoko. Obutuntundu obwo mubwegendereze nnyo. Waliwo obutuntundu obubakuba nga tebubanja baakika. Obutuntundu obwo nga mmwe muyina okusooka okutema ettaffaali ab'ekika balyoke babasange. Mu ntandikwa nga tolina ky'olagawo, ojja kukolima, okolime n'emba zituuka okugwamu, emisuwa gikwerege mu kyenyi, endwadde zikuluma, emirimu gikubula, otuuka okusabiriza, otuuka okubulwako mikwano gyo, otuuka okubulwako w'ofumbirwa oba w'owasa. Gwe nga wali olowooza nti akatuntundu akakkuba mwali muyina kakola nga kika. Waliwo obutuntundu obukuba abantu nga ekika kiyina kujja luvannyuma, nga buli gw'obuulira ensonga akulaba kyamuli, buli gw'obuulira ensonga atunula eri, buli gw'obuulira ensonga agamba tombuulira bintu ebyo, naye ng'emisambwa gye gikiteekawo, emisambwa gye gikikola, emisambwa gyennyini gye gibaawukanya. Eriyo ensonga ze mulootagana, ndoota nninnya ensozi, ndoota ndaba ebinnya, ndoota nkola ki, ndoota biki by'enjawulo, nnyonsa abaana, ndoota ndera abaana, ndi muleeba nzaala, bintu eby'enjawulo, nvuga obugaali, biki. Tebakulagirako muntu mulala, ne bw'oba kagaali oliko bw'omu. Ekituntundu ekyo mukimanye. Bw'ofuna ow'ekika n'ofuna omukisa n'akuyambako, weeyise engalo mu maaso. Abalina abamu ab'ebika babayambako oluusi bali mu ntabalo, mweyise engalo mu maaso. N'ekyo ekitundu kiba kikuba ggwe nnyini kyo gw'olina okutema enkumbi esooka, gw'olina okutema evvuunika erisooka. Ebituntundu ebimu bibabanjibwa eby'olubereberye, ebituntundu ebyo bikunyiga bw'omu. Okitegedde nga ne bw'olikolima, ne bw'olikiika ensingo, tolina ky'ojja kuzza. Kituufu abooluganda bajja kutuuka bajje. Eriyo omuntu mu mmwe atalowooza na kulowooza nti enkya abooluganda basobola okukeera enkya ne basamira, nga bikyali bigezo bya lubaale, nga lubaale yakwawukanyako abooluganda lwo mu bugenderevu. Okitegedde obwo obukodyo mubumanye, mutegeere lubaale biki byategeeza, mutegeere ebirooto bye muloota birimu ki.
abantu abaawukanye mu booluganda ne mwawukana nga temutegeeragana, Lubaale yakikola. Obulongo bwe yawukanyamu abantu. Lubaale ababanja atudde ku bulongo. Obulongo nga bubanja temusobola kuteesa kimu. Obulongo nga bubanja temusobola kubeera ba mukwano. Oli ne bwabeera yatebbeere n'olikwata. Okitegedde, mubeera mulina kubeera ssekinnoomu. Lwaki? Nti tebalina kukola kyegyo. Tolina kufuna akuyamba, tolina kufuna akuwa kyakulya, tolina kufuna akuwola, tolina kubeera na mikwano n'ogiwangaaza. Lwaki? Nti gijja kukuyinula. Ogaana okukola ensonga zaabwe. Ebintu by'okwawukana mu famire biri mu bugenderevu. Gwe omuntu aliko ensonga ezo oyina by'olina okusooka okumanya, oyina by'olina okusooka okuteeka mu nkola, oyina okusooka okutabaala. Waliwo ensonga z'olina okusooka okutaggulula ab'ekika balyoke bajje, kubanga ekitundutundu ky'okusamira ku kika, ekitundutundu ky'okuyita Lubaale ajja atandike emirimu gye, kitundu kyakubiri. Kati olumwa Lubaale emitundu bibiri. Lubaale first olina ekitundu ky'olubereberye ke katundu k'obutonzi. Okitegedde, ate olina ekitundu ky'obuzaale. Ekitundu ky'obuzaale we mugendera ku musawo okwaza empewo. Ekitundu ky'obuzaale kyakubiri. Ekitundu kino eky'obutonzi kye kifuga ekitundu ky'obuzaale. Kyova olaba abalongo b'ekika ne baba bakubanja ne b'obayita tebalina kye bakuyamba. Bangi babayina, bangi babayise naye nga babalaba nga bimuli. Baalansi, olina okubalansinga ekintu kye bayita Lubaale oyo. Okitegedde, kubalansinga ekintu kye bayita Lubaale oyo. Obutonzi bwe bufuga obuzaale. Ne bw'osamira ddungu najja ku mutwe ng'obutonzi bukyakubanja, sitiri abalamula akulimba bulimbi. Ne bw'osamira Mukasa najja ku mutwe n'anywa amazzi n'agakufujjira n'agankuwadde obweza njerudde mbasumuludde, osiwansaano ku mazzi. Akatundu akafuga Lubaale oyo ajja ku mutwe, katundu ka butonzi kafugibwa bubaka. Obubaka bwe bufuga obulamuzi. Obulamuzi tebulina buyinza ku bubaka. Ne bw'olibeerako omusamwa ne gulamula okuuka ejjembe ng'olina obubaka bw'ofuna tegulina kye kusobola kukyusa. Ne bw'oligenda ku musawo ng'alinnyibwako atya ng'olina ebirooto by'ofuna enkumuliitu, Lubaale w'oku musawo gy'olaze talina kyayinza kukyusa mu mbeera zo. Obubaka bwe bufuga obulamuzi. Okitegedde, olina kusooka kumanya bubaka. Obubaka buva wa Mukama Katonda. Obubaka ne bukka, Kabaka n'abukussiza. Kabaka obubaka buwanuka kuva wa Mukama Katonda. Kabaka puliida, musirikale. Okitegedde, musirikale ate asalawo ye Kabaka bulamu. Kabaka bubaka. Obubaka buyitira mu Kabaka okuva eri Mukama Katonda. Okitegedde, kati obubaka obuba ku lubereberye, obubaka buviira ddala mu zimalayika entonde. Obubaka obwo bwe bukuteerawo olujegere n'ekkubo okusobola okusamira Lubaale w'ekika. Kati ebintu ebisinga ebyo temubitegeera. Obubaka bwe bufuga obulamuzi. Ne bw'olirinnyibwako emmandwa ne ziramula ne zikuuka ejjembe, ziba zikulimba. Waliyo ekizifuga. Ekizifuga bwe bubaka obuva ewa mukama waazo. Mukama waazo ye Kabaka. Kabaka bubaka. Obubaka okukka mu Kabaka okutuuka okubufuna buvaawa? Nti eri Mukama Katonda. Mukama Katonda ye yatonda eggulu n'ensi. Obubaka buva mu mwaliriro omubereberye ogwa Mukama Katonda. Okitegedde, Kabaka n'abukuwa. Kabaka bubaka. Olina kusooka kumanya Kabaka. Obubaka bwe bufuga ekitundu ky'obulamuzi. Obubaka bwe bubeera bukutte obulamuzi. Kabaka yaba akutte omuzimu gwa jjajjaawo ogwakolanga. Kabaka yaba akutte obuyinza bwa jjajjaawo bwe yakozesanga. Kabaka yaba akutte omuvumulo ewammwe. Kabaka yaba akutte eddagala ewammwe eryavumulanga. Kabaka yaba akutte amaanyi g'ewammwe ag'ekika. Okitegedde, y'ensonga lwaki abooluganda mu nsonga y'olubereberye bajja gwakubiri. Kati gwe beesigamako n'okolima, bali eri bavuga amamotoka bali mu maka n'ogamba era maama baamala, gwe weekozza, gwe weerwaza, gwe wettira emyaka, gwe weemalira ebiseera. Eriyo ekitundutundu nga gwe olina okusooka okutema evvuunike, nga bw'ofuna abooluganda n'ofuna omukisa ne bakuwerekerako, bakuwa obuyambi, bakukwatirako, weeyisa engalo mu maaso. Naye abasinga obungi bali bw'omu ng'abataazaalibwa kitonde kikazi, ensonga bazitambuza banako. Naye lwaki?
tebamanyi lwaki weekiri. Singa abantu babeera bagumu nga batambuza ensonga, sooka otambuze ky'otambuza. Waliwo olubimbi olwakutikkibwa lw'olina okusooka okuggusa ekika kiryoke kijje. Lubaale abawuukanya mu bugenderevu, lubaale abatematemamu mu bugenderevu. Okitegedde kyekireeta ekyo nti tweyawulayawula, buli omu ali ku lulwe. Lubaale yaba yabatematemamu. Gwe ne bw'onyiiga ojja kuzimba ttwe, gwe ne bw'onyiiga omuzizi bw'abeera. Okitegedde onyiiga n'otuuka ne bikukka kuba kubanja takoowa kubanja. Onyiiga n'otuuka n'okoma. Nyiiga onyiige bw'onookoba weetugire ku munyaanya. Nyiiga onyiige bw'oligaana ensonga zaffe ziri kulema okugira nga tukusuula eddalu nga tukutta. Okitegedde bye bibeerayo mu butalabika mu fayiro. Okitegedde bw'aliremererwa alitulaba. Okitegedde era ojja kutabuka omutwe, ojja kusiraana, ojja kusabiriza, ojja kubulwa w'obeera nga baganda bo bali bulungi. Okitegedde so lubaala gamba kola okole bayina bwe bagenda okukusanga. Kola otuuke ku siteepu gye twagala. Abooluganda bajja kujja bokka. Ekyo abantu abasinga baganya okukitegeera. Okitegedde kola obeeko w'otuuka abooluganda bajja kujja bokka. Eriyo omuntu okusinziira ku bukyawe bw'alina mu kika nga tasuubira nti abooluganda balikeera ne bamunoonya, nga tasuubira nti kitaawe asobola okukeera enkya ne boogera olulimi lumu, nga tasuubira nti baganda be basobola okukeera enkya ne boogera olulimi lumu. Kakodyo ka lubaale, lubaale yaba yabatta ebirowoozo, lubaale yaba yabakukyaya. Kolako w'okoze obeeko w'otuuka ojja balaba nga beereeta bokka nga bajja basunkuna, bajja basonda emitwe, bajja basonda obubuto. Mulimu abooluganda abamu abalina obubuto ng'abamu baakula n'enjoka. Omulubaale n'atambuza ensonga nga munyiivu. Okitegedde n'awera n'agamba balijja balinoonya biki. Oba oliawo n'abaakula n'enjoka, abaakula n'obubina obutini, baakula n'effiga embi, oliawo nga bazze basunkuna, ab'obubuto, ab'obubina, ab'obutwe. Mulimu abamu abalina entwe ennene, bonna nga bazze bakunoonya. Okitegedde ne weewuunya n'ogamba n'enzaani minga nali sibisuubira bamaze ne bajja. Kale byonna byewuunyo bya lubaale. Kale nno gwe mukazi gwe alose nga bakwasa emmotoka emmyufu, bagikwasizza bw'omu. Okitegedde sinziira, lima olubimbi, bakuwa olutuuka. Abooluganda babuulire, atafuddeyo muleke, akwesambye muleke, akwesudde muleke, genda n'agenda. Okitegedde ekyo kiri mu bulambe. Okitegedde olimbwa njeru, bakwasizza emmotoka, bakwasizza omusirikale Kiwanuka, akukwatireko, akulwanireko entalo, ajja kutuusa ku buwanguzi. Yerangi emmyufu, emmotoka kye kibondo ekiyitibwa lubaale. Okitegedde kyokka opaakinze emmotoka n'ogaka emmala okunona muwogo wange wali. Ekyo kye kitundutundu kya Kabaka, Sezzimu, kitundu kya muzimu ekya muwogo, emmere y'omu ttaka nsanyuse, oba nva za binyeebwa oba lumonde oba biraggo oba buyuuni. Bw'obiraba nga mu birooto byo suwaddiiru, oba oliko amaanyi g'Obwakabaka. Amaanyi g'Obwakabaka kye ki? Oba okyalootera mu katundu ka kitaka kya Nawansi. Kitaka kya Nawansi yaani? Ye Kabaka Bulamu mu bwa Sezzimu. Sezzimu atambula n'emizimu. Sezzimu atambula n'ani? Sezzimu atambula ne Nazzimu. Nazzimu yaani? Ye maama Nabinene. Kitaka kya Nawansi y'omu ye Kabaka Bulamu. Kyokka erinnya lya Kabaka Bulamu liri waggulu oba tonnalituukiriza. Oba okyali ku kitundu kya kitaka kya Nawansi, Kinene Nnyumba, Kinene Batenda, Sebunnya, Sezzimu, ekitundu kya Ssengalamidde, w'omukolera ave mu bufu atuule, tumuyite Ssewamala. Okitegedde Sebunnya ayita ne Nabunnya ye Nabinene. Sebitaka Kabaka Bulamu, Nabitaka mama Nabinene. Okitegedde Nabinene ku ludda olw'emizimu emikyala. Kitegedde Kabaka Bulamu ku ludda olw'emizimu emisajja be ba Sezzimu abakulu. Ye muwogo gw'oloose kemmala okunona muwogo. Okitegedde manya Kabaka Bulamu akutera omuzimu gwa jjajjaawo oluvannyuma ottaanye ekitundu ky'emmotoka kino ekikwasiddwa omusirikale. Okunona muwogo wo wali ng'olese opaakinze wano emmotoka, omale omufune olyoke weeyongereyo gye weeyongera okutambuza ensonga. Sooka omale okubikka Kabaka, sooka omale okumanya ennyanga ze. Ye muwogo bye bifa mu ttaka, bye bya kitaka kya Nawansi. Emmere ya muwogo mmere ya Kabaka Bulamu enkulu. Emmere ya muwogo mmere ya mizimu enkulu.
era yemu ku mmere etabula ku kijjulo kya mizimu, yemu ku mmere etabula ku kijjulo kya Kabaka Bulamu. Okitegedde ng'ogassa obukopandaggu biki, lumonde, mmere y'omutaka, enva zaayo enkulu bibeera binyeebwa. Ekijjulo ky'emizimu tekifumbibwako nnyama. Ekijjulo ky'emizimu enva zaako enkulu zibeera za binyeebwa ebisekule. Ekijjulo kya Kabaka Bulamu tekifumbibwako nnyama. Ekijjulo kya Kabaka Bulamu kibeerako nva za binyeebwa. Okuggyako Kabaka Bulamu ng'alina ekijjulo kyakusabye ekiriko ennyama, naye ennyama eyo ng'ekubyemu oluusi ng'emaze ennaku nga 2 ne mulyoka mugifumba ng'erimu akawunyaawunya, ng'omanya lubaale oyo Kabaka Bulamu ababanja nnyo, alimu ekitambo. Okitegedde, oloota abaseze oloota ki, n'ofumba ennyama eyo erimu akawunyewunye n'omugamba Mukama waffe tukusaba otuggyeko ekikolimo kino. Okitegedde, tuloota ennyama y'abafu, tuloota abasezi, tujje mu kkowe lino otuzze mu kkowe ery'abantu abategeera oba abantu abalamu abalya ennyama y'ente. Era bw'omala okugabula ekijjulo ekyo n'akusaba omumbo gw'emmere nga guliko ennyama etaliimu kawunyeewunyeemu, osaba okukkiriza okulya ennyama y'ente, kubanga oluusi mu bajjajja mmwe mabega oluusi mwalimuko ekitambo, mulimu abaaserako abaalyako ku nnyama eyo. Abantu bangi nnyo emabega eri abaalya ku bantu, emabega eri obusezi bwali bungi nnyo. Okitegedde, abantu ensi ezze ekula, emirirwano mingi, ebibuga bisembedde wangi, abasezi bagenze baggwa mu bitundu. Kati olwaleero oloota abasezi bakugoba, oloota nnyama y'abafu, oloota biki, okutta ennyama eya bbulaaka, okutta ennyama etategeerekeka. Tomanyi kyaliwo edda mu bujjajjaabwo. Kitegedde kye kikufumbisa ennyama eyo emazeewo ennaku 3, omusaba nga Mukama wange ennyama yo ngikuwadde, nkusaba onzigye mu kitundu kya Walumbe, kubanga Walumbe alya bantu. Kitegedde, nkusaba onzigye mu kitundu kya Walumbe, onzigye mu kitundu ekyo eky'abantu abataakujeemera. B'osonyiye yennyama y'ente, yennyama y'embuzi, yennyama y'enkoko, ndya ebisolo ebyatulaamibwa okulya, so si bantu bannaffe, kubanga ebyaliwo edda abantu beeryanga mu ndyo mwe tuva. Kye kikuloosa abasezi, kye kitundu kya Walumbe. Abaajeemeranga Walumbe yabakubanga busezi, yabakubanga kitambo ne batandika okuliira ddala bannaabwe. Teri muntu yatondebwa nga musezi, bwali bujeemu, bwali butamanya Walumbe yaani. Okitegedde, abamu ennyiriri ezimu endya ezimu ne bakula nga balya bannaabwe. Kati abazzukulu abaliwo ab'omulembe guno musamirira lubaale okubaggyako ekitambo. Abamu kye kibasabisa ennyama eyo emazeeko ennaku 3 oba 2, bwa Mukama wange ennyama yo ngikuwadde, saba onziggyewo awo Mukama wange, ekkowe eryondagiramu embeera eyo, saba olinziggyeko eri omwana n'omuzzukulu, nziggyako ekitambo. Kyo kibaga nti ekitambo basamirira kisamirire, tebakwata kikwate, bateekerera kiteekerere, tebakwata kikwate. Ekitambo kye kitundutundu ky'obwa Walumbe ekikuloosa abasezi. Ekitambo bateekera kiteekere ne kisiima ne kidda ku bbali ne kikuteera obulamu. Ye Kabaka Bulamu, bwe bwa bulamu. Nze kkubo, nze bulamu, nze mazima, ye Kabaka Bulamu. Kakati kitundutundu kya muwogo, kitundu kya mu ttaka. Ye ate naakunnyonnyola naakusulako, uno naye alwawo okutegeera. Kansubire nti otegedde ebintu bino. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.